الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أبرونج بريتيوة abali kumukutu gwa feguno ogwe chitibwa gwa muwendo tendeleza Allah subhanahu wa ta'ala olwe byengere byingi byatuwa tetusobola kumalayo kumutenda na kumwebaza byengera byatuwa subhanahu wa ta'ala tumusaba kirize emirimu gyaffe n'okutakabana kwaffe atusonyiwe okusobya kwaffe n'obukendeevu waffe atuteke mwabo beyakkiriza emirimu gyabwe kubanga agamba subhanahu wa ta'ala innama yataqabbaru llahu min assalih min almuttaqin mazima ddala Allah subhanahu wa ta'ala akkiriza emirimu gy'abantu abamutya atuteke mwabo abamutya beyakkiriza emirimu gyabwe tumusaba atusonyiwe obukendeevu bwaffe tumwebaza olw'ekyengera kino eky'obusiraamu tumwebaza olw'ekyengera kino eky'omwezi gwa Ramadan n'ennaku zino ze tulimu okubanga tulimu abo beyakkiriza ne tuzituukamu oluvannyuma lw'okutendereza Allah subhanahu wa ta'ala zizzaako okusaalira omusomesa w'ensi yonna omusomesa w'obulungi muallimu nnas alkhair musomesa w'abantu bonna eyajja okubeera nga abunyisa ensi yonna ekitangaala nga ye bulooka eyali esigadde eyali ebulayo ku nnyumba okubeera nga ennyumba erabikira ddala bulungi nga bw'agamba nti nfaanana ng'omusajja eyazimba ennyumba n'agizimba bulungi bw'amala okugizimba ne wabaawo ekifo kye yaleka nga takimaliriza nga buli muntu yenna akiyitako agamba nti singa wano yateekawo bbulooka yaawo ennyumba yandiyitiridde obulungi naga nti fa ana labina abange nze bbulooka eyali ebulayo ku nnyumba amakulu nze nsembayo mu bannabbi saba Allah subhanahu wa ta'ala abe nga atusisinkanya naye ow'ekitiibwa oyo mujjana muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabbi waffe muhammadi sallallahu alaihi wasallam abalungi ab'ebitiibwa twatandika entanda ya Ramadan ne muganda wange sheikh wange Muhammad Quraish Mazinga entanda yaffe ezeetambulira ku ahadith z'owekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam era nga zibadde mutanawia zibadde zirimu emiteeko egy'enjawulo nga zitambulira mu kkubo lya kuba nti zikoona ku myoyo zigonza emyoyo zeegombesa abantu obulungi ne zibeekesa obubi neebaza muganda wange sheikh wange olw'omulimu ogwo gwakoze nkakasa buli omu yenna abadde awuliriza entanda eno aganyuddwa era awulidde obubaka sheikh bwatutuusizzaako nakakasa nti ddala sheikh alimu abatulumirirwa era batwagaliza obulungi saba Allah subhanahu wa ta'ala amutukuumire era amwongere okumanya n'okutegeera era ayongere okutugasa naye atusinkanye naye mujjana muganda wange sheikh wange oyo eddarasa yayita yatuleetera hadith hadithi eyo ng'eraga ekyengera eyogera ku kyengera ku byengera ebinene ebisembayo ebitalina kibyenkana Allah subhanahu wa ta'ala byateekeddeteekedde abakkiriza muganda wange yannyonnyodde
hadithi eyo mukunyonyola okumala kwenkakasa nti buli yataddeyo ebirowoozo kumumalira okubeera nga awankawankira ejjana eyo nabbi gyagamba nti nannyiniyo yagamba nti adadtu li ibadi assalihin tegekera abaddu bange abalongoofu ma la ayinu ra'at maaso be gatalabangako wala udhunu samiat okutu yekutawulirangako wala khatala ala qalbi basharin muntu yatayinza kulowoozaako ebitegekera abaddu bange abalongoofu ensonga emutegesa ebyo jazaan bima kanu yamalun nga mpeera olw'ebyo bye baakolanga nga mpeera olw'okwewaayo okwabwe n'okwerekereza kwabwe n'okugumiikiriza kwabwe n'abategekera ekifo nga kirimu essanyu eritaliimu nnaku newankubadde akatono ennyo. Allah kyagamba nti bimithili haadha olw'ekifaanana ng'ekyo falyamali lamilun buli akola yenna akolerera ekifo ekyo falyatanafasi lmutanafisuun abavuganya bonna bavuganye nga banoonya ekifo ekyo ekitalina kikyenkana awataliyo obulamu bwonna bw'osobola geraageranya na bulamu obw'ekifo ekyo Allah subhanahu wataala kyategekedde abakkiriza nga kyangu nnyo omuntu okiyingira Allah wabeera akimwanguyiriza naye yennyini n'abeera ng'alaze nti ayagala okiyingira ate nga kizibu kw'oyo Allah subhanahu wataala gw'atakyanguyiriza era n'abeera nga naye tafuddeeyo kubeera ng'ateekawo amakubo n'embeera eraga nti ayagala okiyingira. Olwaleero ab'ebitiibwa tulina hadithi nga hadithi eyo erina akakwate kanene ku hadithi ya mukadde waffe gye yatusomesezza hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud eri mu kitabu kya Bukhari mu kitabu Riqaq era nga subhanallah mulayini yaayo mulimu omukuba nene Sufyani Thawri omukuba ali mulayini yaayo kubanga yayogera bakufiyin bakufiyin ebayogera hadithi eyo ebeeyawulira okubeera nga bagitutuusaako okuva ku Abdullah ibn Mas'ud oyo musomesa eyateeka enkambi ye mu Iraqa kitundu kye Kufa wala nti layini yabagitutuusaako onaaba ogenze mu Bukhari jja kusiŋŋana nga bantu bonna abagirimba e Kufa muli n'omunene Sufyani Thawri rahimahullahu ta'ala. أجاب عبد الله مسعود حديث تنونيو انتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يجاب النبي صلى الله عليه وسلم الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله والنار مثل ذلك رواه البخاري الجنة إريكم بنيو نوم ممو الجنة eri kumpi nnyo n'omu ku mmwe na buli yenna mu mmwe ejjana eri kumpi nnyo na buli muntu yenna mu mmwe wannaaru mithlu dhalika n'omuliro guli kumpi nnyo na buli yenna mu mmwe kitegeeza ti okuyi min shirakin alihi aljannatu aqrabu ila ahadikum min shirakin alihi ejjana eri kumpi nnyo n'omu mumwe okusinga obukoba bw'engatto ze n'omuliro guli kumpi nnyo n'omu mumwe okusinga obukoba bw'engatto ze bwetu hadithi bwegamba. Amakuru subhanallah kyangu nnyo okugiyingira kw'oyo yenna ataddewo amakubo agakimutuusaako agamutuusa gyeri era kyangu nnyo omuntu okuyingira omuliro kw'oyo yenna ateewaze makubo gamutwala gye guli kyangu nnyo omuntu okuyingira ejjana eyo sheikh gye yatunyonnyodde ejjudde buli kalungi konna
kubuliyena tekawa makubo agamtu sajeri naga nywererako naga tambulirako okutusa lwajibwa mu moyo era kyangu nnyo kubuliyena atekawa makubo agamtwala eri omuliro naga tambulirako okutusa lwagafirako ne kikakata kyoyo ayingidde omuliro oyo alabika agenze mu muliro. Subhanallah. Waliwo abantu nga omuwerekera oluvannyuma lw'okubanga omutunuulidde okumala ekiseera n'olabanga alabika ejjana agifunye. Ne wabaawo abantu betuwerekera nga n'abalala tubalinako oluganda oluvannyuma lw'okwetegereza obulamu bwabwe n'empangala yaabwe n'obakaabirako n'ogamba oba awonye oba tawonye. Subhanallah, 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 n'omutiirako. Subhanallah. Ne bamubika n'otya okusinziira ku ky'oyinza okuba ng'omanyiiko ku busiraamu bwe. Ne bamukuyisaako kesi ne bagikuyisaako oga nti subhanallah alabika tawonye. Tawonye azikiridde taganyuddwa taganyuddwa mu bulamu bwe bwonna bwawangadde. Olaba nti omu ku baulama agamba nti emu ku nsonga lwaki tusobola okuyimirira nga bayisawo mayiti kebeere nga si ya muntu mukkiriza kubeera kussa kitiibwa mu kufa n'okwewuunya n'okuba nga tubeera ng'abali mu mbeera ega nti subhanallah ono alabika azikiridde naddala ku bantu abafa nga si bakkiriza. Abatta b'ebitiibwa hadithan mu Bukhari Imam Ibn Hajar rahmatullahi alayhi fathul bari yaleeta ebigambo by'abamanyi mu kuginnyonnyola. Era mubamanyi abaginnyonnyola mulimu Ibn Battal rahimahullah Imam Bukhari Imam Ibn Hajar rahmatullahi alayhi yaleeta amakulu ga haditha eno yaleeta ebigambo by'omumanyi oyo kat al aini n'abireeta mu Manarul Qari n'abireeta mu Umdatul Qari n'abireeta mu Umdatul Qari nga abigaziyiza omumanyi olulimi yayogera Ibn Battali okuvunula haditha eno. Yagamba Ibn Battali rahimahullah wa fihi dalilun mu haditha eyo mulimu obujulizi wadihun obweyolefu ala anna ala anna ta'ata obulaga nti mazima ddala okugondera Allah n'okuteeka mu nkola by'ayagala musilatun ila aljanna kutuusa omuntu eri ejjana so wa anna almasiyata na buli bujeemu bwonna muqaribatun ila nnar busembeza omuntu eri omuliro. Nabyo gamba nti aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi ejjana eri kumpi nnyo n'omu kummwe ejjana eri kumpi nnyo na buli yenna mummwe okusinga obukoba bw'engatto ze kubanga tewali kyawudde wakati waayo naawe okuggyako ekyo ky'onaafiirako. Bw'onaagendera kutya Allah subhanahu wataala ekiseera kyonna kitegeeza nti ekibulako kufa kwokka obenga okakasibwa nti oyingidde jjana. So n'omuliro guli kumpi nnyo n'omu mummwe singa onaagenderera ku mbeera y'okujeemera Allah subhanahu wataala ekibulako kimu kyokka kuba nti okufa kutuuse awamu n'ekyo nga tekuli wala nakwo nga kuli kumpi nnyo naawe okusinga obukaba bw'engatto zo kasita onaamala okufa
kijja kuba kitegeeza tokakaseeko okubanga ogenda kuyingira omuliro. Bwati bwe bapaali bwe yogera. So ala aini ebigambo yabyogera bwati nga abijja mu bigambo bwe bapaali. Agandi wasihi Danielon muhadithi ni mulimu obujulizi wadihun obweyole anna taat kimazima dogonera Allah subhanahu wa ta'ala musilatun ila aljanna kutu somu untu elie jana kutu aromu untu elie jana wal maas nobu jem na mazambi muqarribatun minan nar kusembeza omuntu eri omuliro singa omuntu agafirako faqad yakunu fi aysal al ashiya kisoboko okubanga amazambi gali mu bintu gamba ebintu ebiyingize jana nga byangu bitono omuntu nabyenywezaako nga talowooza nti Allah subhanahu wa ta'ala kwa agenda okubeeranga Aisha ayingire jana Allah subhanahu wa ta'ala na muyingize jana chabaganti wayambagi na wakito kisana lil mu'mini kubuli mukiriza yenna alla yazhada alla yuzahida fi qalilin min al khair okubanga la yazhad fi qalilin min alkhair okubanga taina yokantu konnaka alabanti tekaina makuru ebbanga likamalanga kalunji kubanga osobola okulaba akali munti katono na ebbanga likamalanga kalimu ikhlas kakusembeze ebye jana era kasobola okufuuka ensonga kuyingiza jana subhanallah wala yastaqilla qalilan min ash-shar era tekiddu okubanga taina kalabanti katono ebbanga lyamalanga kakasanti ekyo kyakola Allah subhanahu wa ta'ala tachagala nalowooza nti fayahsibuhu hayinan nalowooza nti kitono wa huwa inda Allahi azim nengeri Allah subhanahu wa ta'ala kinene fa innal mu'mina masmadalo mukiriza la ya'lamu alhasanata allati yarhamuhu Allahu biha kizibu okumanya ekirungi Allah kyayinza okusinziira ku kyo okubeera nga amusaasira laba mwezi guno gwa Ramadhan tukubiriza abantu okubanga okola buli konnaku osobola okukola osobola okubanga kolaba nti katono kasobola okufuuka akanene Allah nakasinziirako okuwa jana nga bwe tunaalaba kulaba nakyaga nti fattaqu nnaara walau bishiqi tamratin mutyo omuliro newankubadde ngwayo katundu kantende kasobola okubeera katundu kentende ne kagula ejjana kye sheikh kyagamba fa innal mu'mina la ya'lamu alhasanata allati yarhamuhu Allahu biha kiza tamanyi kalungi ki Allah kagenda musaasira nako wasayyi'ata allati yaskhatu Allahu alayhi biha era tamanyi tikana akabike enkoze oboli awo Allah subhanahu wa ta'ala akanyigidde agamba tateekeddwa kunyooma kintu kyonna kimanyiddwa nti kibi kubanga osobola okunyooma ezzambi n'olirabanga ettono naye ngaate Allah subhanahu wa ta'ala lyagenda okusinziirako okubeera nga akusunguwalira n'okuyingiza omuliro ekyo kyokuyiga ekisooka ekiri mu hadithi ekyaleetebwa baulama mu hadithi entono bwekyo ekirala kigambo kya bonjawusi nakyo kyakuyiga ekiri mu hadithi eno أذن معنى الحديث أما قرقا حديث أن تحصيل الجنة سهل أكفن الجنة شانغو بتصحيح القصد سنغومون تو أرونغو سيچ جندر الواجم أرونغو سومو يوغي أرونغو سيچ جندر الواجم متما غوي أرونغو سومو يوغي نابيرانغا بولي چاكولا إش جندر الواجم كنون يقسمك الله سبحانه وتعالى سبحان الله وفعل الطاعات نوكولي بيو الله سبحانه وتعالى بيايا جل والنار كذلك نوكوين يرو مريرو تشانغنيو بموافقة الهوى قستا
osalawo okugoberera okwagala kw'omwoyo gwo, oba omaze okuteekawo ekkubo eryanguya omuliro, okuyingira omuliro, okubeera okumpi naawe, wa fi'lul maasiya, n'okkola ebikolwa ebyobujeemu Allah subhanahu wa ta'ala byaziiza. Ebigambo bya Ibn Jawzi bigambo binene. Bwe tuddayo ku bigambo ebyo byonna nga tubigasse, bwe weetegereza ahadithi za nabbi sallallahu alayhi wa sallam, olabanga zitambulira nnyo wakati we wa hadithi eno gye tulabye, egamba nti ejjana eri kumpi nnyo n'omuye na buli yenna mu mmwe oba n'omu mu mmwe okusinga obukoba bw'engatto ze. Ategeeza engatto ezisonsekebwamu ezo obukoba, nga tulaba nti bw'oyambala engatto ezo obukoba bubeera ku mubiri gwennyini, naye newankubadde ng'olaba nti obukoba bubeera ku mubiri gwennyini era nga buli kumpi nnyo naawe, ate nno yejja n'ensingawo kubanga lutemya lwaliiso singa okomekkereza n'enkomerero ennungi w'ogiyingidde. Tolaba nti obukoba buno buli kumpi nnyo naawe, ate omuliro gusingawo okubeera okumpi naawe ebbanga ly'omala ng'owangayira mu mbeera Allah subhanahu wa ta'ala gy'atayagala, kubanga lutemya lwaliiso okufa kutuuse ng'okomekkereza n'enkomerero embi ng'oyingidde omuliro. Mu haditha ziraga kino nti ekigambo kino kisobola okuyingiza omuntu omuliro, oba akantu akatono katasuubira, oba akantu akatono kasobola okuyingiza omuntu ejjana omuntu awe takasuubira. Hadithi ya Abu Huraira eri mu kitabu kya Bukhari ne Muslim, nabbi sallallahu alayhi wasallam gy'agamba nti inna al-'abda, mazima ddala omuddu, mazima ddala omuzaana, omusajja oba omukyala, bwe ngamba omuddu mba ntegeeza omusajja naye muyingiramu n'omukyala, omuzaana, la yatakallam bil kalimati, asobola okwogera ekigambo kyonna, min ridwanillahi ta'ala, ekigambo ekyo nga kirimu ebyo ebisanyusa Allah byasiima, la yulqi laha balan, nga takitaddeeko birowoozo era nga takirowoozezzaako era nga takifumiitirizzaako, yarfau llahu lahu biha darajatin, Allah n'amusitula nakyo mu madaala. Kyagambye omumanyi alaini ne Ibn Battali, nga bwe yayogera Ibn Battali alaini n'abeera ng'akola sharahi agaziya ti toba na kalungi konnako koba nakongoka, tazhadu fiha au fihi, olaba nti katono nnyako tekalina makulu, so toba na kibi kyonna kyokallala kyolaba nti kitono, kubanga tomanyi Allah nakusiima naki, tomanyi Allah nakunyigira naki, olwokyo talowooza nti agenda kunyigira nakyo nakunyigira nakyo, olwokyo tasuubira nti agenda kusiima nakyo nakusiima nakyo, n'okyogera tofuddeeyo nakusiima nakyo. Nga bwe tuli mwezi guno gwa Ramadhan, ng'abantu baddiŋŋana batendereza Allah subhanahu wa ta'ala, n'oyogera ekigambo n'otendereza Allah nakusiima n'ekigambo ekyo omutendereza nakyo. Kyabagamba nti wa inna al-'abda, era mazima omuntu omukyala oba omwami, omwami oba omukyala omuddu, la yatakallam, mazima ddala asobola okwogera, bil kalimati, ekigambo nga takirowoozezzaako takifumiitirizzaako, min sakhtillah, nga kinyiiza Allah. Mathala ayinza okwogera ku muntu nti gundi ayenda ku gundi n'amutemerera, mathala ayinza okwogera ekigambo ne kisinziirako omuntu omulala okubeera nga akola obwononefu bw'aba mukulembeze ng'atta ayiwa emisaayi gy'abantu, mathala ayinza okwogera ekigambo ngambye ne kisinziirako abantu okufuuka abononefu nga takirowoozezzaako naye nga kyayogedde kisindeko abantu okubeera nga beega obwononefu. Kabe nabagamba nti olaba olwaleero omukutu gwabukedde nga guleeta ebintu ebikolebwa abantu ebitali bitu eby'obwononefu, abantu ne bayigirako ebyo ne babitwala nti bitono ne bafuuka abwononefu, ebikolobera ebikolebwa abantu, obutemu, obwenzi, ebikolwa byonna ebikolebwa, naye nga ababireese tebafaayo. Olwaleero tutunyira abantu ku mikutu gye tuliko egy'empuliziganya nga basaasaanya buli kyonna ekibatuukako, naye nga kikomekkereza nga kikiyigiriza abantu obwononefu,
obanga chono nyezikiriza zabantu nga Allah akunyigidde nacho akunyigidde olokisa olokusasanya kintu kifana nabe kiti ninga tomanyi natomanyi subhanallah bigenda kundiza kwe chokola naku zino wali wakantu akatambula akatambudde nti kukaba waliwe yabadde tulisiza ko bomuna naberanga tiyakubye balala yakubye ye olabanga abantu abasinga omuntu alabanga ekyo kya magero yandi kisasanyiza ninga tekisaana kubanga kiretera abantu abaali koza ibada ya umra na hijja okubeeranga bati okujja mu hijja omuntu okusasanya mauli alifana bagere nga tolina bukakafu oba ne bwoba olina obukakafu naye n'okibikka olw'ekitiibwa ky'ekifo ekyo naye abantu bakuba ekifaananyi bakisaasaanya nga balabanga ekyamagero ne bakuba ebifaananyi byafu ne babisaasaanya bakuba ebifaananyi byobonafu ne babisaasaanya ne boogera buli kintu kyonna kye bawulidde ekyaliyo n'ekitaliiyo ne bakisaasaanya ku mikutu gy'empuliziganya nga tebalowoozezza ku bigenda kuddira sheikh wafi yatugamba bamuyita sibayani ti mu madiina emabeganga emyaka ana egiyise sheikh yabagamba sheikh bakar jazair omuntu bwe yajjanga n'anyumya obwonoonefu ti gundi bitumulabye ne gundi babakutte bakola kino nga gwe batandikirako okkuba kubanga obwonoonefu tebusaasaanyizibwa tebunyumizibwa naye omuntu asobola okubunyumiza omuntu gwabunyumirizza naye n'alaba nga kyangu n'atandikirawo okubeera nga naye afuuka omwonoonefu nabbi kyagamba wa inna alabda la yatakallam bilkalima min sakhatillah nga kinyiiza allah kigambo kyayogedde la yulqi laha baalan nga takirowoozezzaako yahwi biha fi jahannam n'abeera nga ekigambo ekyo kifuuka ensonga emukasusa mu jahannam emusuuza mu jahannam nabbi kyagamba nti aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraaki nacalihi ejjana eri kumpi nnyo n'omukummwe n'omu mummwe okusinga obukoba bw'engatto ze erisonsekebwamu n'omulebe kuti bukufaanana olabye ngaoli ayogedde ekigambo nekisanyusa allah n'amusiima n'oli n'ayogedde ekigambo nekinyiza allah n'amunyigira n'amuyingiza omuliro tegeeza wagenza butekedde okubeera obw'amaani eyo hadithi n'okiteekawo abbali hadithi endala efaanana eyo nga naye egoberera hadithi eyasoose eya ibunu masudi radiallahu anhu eri mu bukhaari hadithi efe ey'olwaleero يا حديث يا جندب أقامتي أنا رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم حدث أن رجلا يا يوغل ناغن مزمدرو مسجى قال مسجى يوم يين مكوانو وي قام كبير زوك غونير الله سبحانه وتعالى قام كبير زوك لك أما زامبي نينغا قوا كبير زوك لك أيو نبي أموغل لكم حديثين ومباني اسمه باكولين بيرا حدث النبي يا يوغرا جون بيغانتي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم حدث النبي يميا ان رجلا مسمدرو مسجى قال يا غامبا والله لا يغفر الله لفلان ليرى الله الله تغيند كسوني واغوندي فنمرو كوبانغا ينيغا امغامي تاليكايو نييتيكا مومبيري صلواني اسنييبوا اني اتسنييبوا لكن الله تغيند كمسنييبوا وإن الله تعالى قال الله يا جامبا من ذا الذي يتألى علي ألا أغفر لفلان أن يويا نيرا يريرا أن يالا يريرا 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 ناقاما تسجين أكسوني وقون فإني قد غفرت لفلان قد قولي مصني وأحبطت أملك emirimu gyo ngisazizzaamu wa ahbattu amalak gwanneerayiridde n'olowooza nti oli wanjawulo gyendi gwonsalirawo bensonyiwa ne besisonyiwa emirimu gyo ngisazizzaamu hadithi emisa kya musilimu oyo yayogera ekigambo kitono nnyo nga kiriŋŋanga ekyomuntu nti kya munnaddiini ne kinyiza allah subhanahu wataala nga kirimu okwemanya n'okwewaana n'okulowooza nti ye wanjawulo الله سبحانه وتعالى نعم ينجز عمره الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك عليه الجنة إريكم بنيون ومكم أكسينغ أبو كوبا وينغتوزي
والنار مثل ذلك نوم الزباب توقفان لا تشتغل زانتي وبيكين زبتك دوك بير وامان كميتو من أبيبير الحديث الذي يتقرز إبن أبو هريرة يا جامبا يوغيري تشيغامبو أو بقت دنياه وآخرته وآخرته إتشايونو ننسي ننكو ميريرو يه ونمسجونو kwa mba lete dem haditheyo. E yongeru kula gama kuruga haditheyo. Jie mba somede ya kule mbede. Ma hadithe ndala, isemba yo, hadithi nga ankuru, itela nyoko ogerwa kubitoti, metegerwa montegerwa itali ntofu. Hadithi nabi sallallahu alayhi wa sallam, ya yongeru vanyumaru wa msajja kubayena imu rutaro. Basahaba ni mamu ya unya, enkosa jere ya kusamu ya chitala, Subhanallah. Nibaga antewali yo duarero alwanye kwenkana nkana na gundi. Nabinabaga manti wa mwamoliru. Omukuba sahaba na mugoberera alabembera ye na chicha na kumekereza na cho. Sajyo yo nibamukuba ekitala. Nibamukuba akasale. Kamu yengira mwabiri. Akasanti agenda kufa. Na kuwate chitala che waguru wacho na che fumitako na chitamu ni chifumile mwega mwongo na afani yeta msajja na kata msajja na kakasanti nabichi ya gambi cha mazima na kata ashadu anna karasulullah kakasanti walimba kawa Allah o msajja kwa gami ntu wa mwuriro yese msajja kwa gami ntu wa mwuriro yese nabichi ya bayo gala hadithi ya gama anti إن أحدكم لا يعمل بعمل أهل الجنة أمم ما صبروا كل من مجابات ومجانا فيما يبدو للناس أقسين زيرا كوي شابان تشبالابا وهو من أهل النار نينغا وامموليرو حديث يبزا بزابان تومون توائن ذاتيا أقبانغا حديث يمتبشا مقبول يجري النووي مربعين النووية Chomuntu wa sabolo kule minjaba antuwa mjiana. Na abira anga abuza yuruta. Chitabu nechimu kule mbira. Na ingira omulido. Na ye echigambe chinyonyo la haditheyo. Echigambe chiganti fima yabdu linnas. Okusinzi ira kwecha abantu chebalaba. Ama kuru. Abantu wa sabolo kubanga balaba chilala. Na inga nechili mutima gwe chilala. Oro kube chili mutima gwe chilala. Allah subhanahu wa ta'ala. Na mukomekereza necho ekiri munda mutima gwe ebebola yekiseera kitono ajali etuke omuntu oyo nakola emirimu gy'abantu b'omu muliro naguyingira nabadde mpuliriza seminemu eyabadde ku mobzi nga Sheikh Bosa ayogera ku musajja gwe nali manyo obulungi ku masiri okupaka empya na musajja ayina ekirevu kye kirungi ayina engoye ze nnungi Mwiyajia nga kumasikidi yeyo nga betu inebi etago. Nga omanyanti biwede nga msajja mwono nefo wono nefo wala zewala. Nga chifana nche chirunji. Asala bulunji. Aina sunna nunji. Nga kuata boda boda na abata na babako boda boda. Eranga mshiriku. Kuwanga gari ba munaaza. Ba msanga na igirizi. Nocho omuntu asobola kola emiri mujaba antubu omujana. Okusinzira ku bantu kye balaba naye aba anaatera okukomekkereza Allah subhanahu wa ta'ala nayoleka ekyo ekiri munda mu mutima gwe nayingira omuliro n'olwekyo ejjana eri kumpi nnyo n'omu ku mmwe okusinga obukoba bw'engatto ze singa omuntu atambulira ku mbeera ye era kizibu nnyo omuntu okubeera nga embeera ye nnungi ngechiri kunguru chiechiri munda Allah subhanahu wa ta'ala naamu kumekereza nechibi so ebango omuntu liyamalange chiri kunguru chilala nganechiri munda chilala Allah subhanahu wa ta'ala amu kumekereza nechiechiri munda abange tumula bakhawarij bakhawarij bakole emirimu emirungi nabi sallallahu alayhi wa sallam yatuka nugamba tuomu kumminamala tunulile salaye anyume salaye neba suma qorani Tesuka maloko oligabwe siba kiriza Fikilabu nari Mbaza amumulido Kubanga emitima jabwe simirunji
ne wankubadde nga balina ebikolwa eby'okungulu. Emitima giteekeddwa okubeera nga gitambulira wamu n'ebikolwa eby'okungulu omuntu okusobola okubeera ng'awona omuliro. Sheikh Ibn Uthaymeen yagamba bwe yali annyonnyola hadithi eno, saagala kubeera ng'ebigambo byonna mbimalayo, tikikyamu abantu okulowooza nti omuntu Allah subhanahu wa ta'ala omuntu awanga denga akola bulungi mulongoofu naye nti olw'okuba yawandiika bantu wa mu muliro n'akomekkereza n'obubi ti Allah n'amukomekkereza n'obubi agamba nti tekisoboka tekisoboka. Wabula omuntu okukomekkereza n'obubi ndi wujudi dasisatin fi qalbihi, ekyo kibeerawo olw'okuba alina ekintu ekyekwese ekitali kirungi mu mutima gwe, waliyadhu billah hawat bihi ila hawiya, ekisinziirako okubeera nga asuulibwa mu muliro olw'ekyo ekiri mu mutima gwe. Nagati aqulu ahadha, njogera ekyo lialla yudhanna billahi dhanna su, Allah aleme kulowoozebwa ndowooza mbi. Fawallahi ma min ahadin yuqbilu ala Allah, teri muntu yenna ayolekera eri Allah ne yeewaayo eri Allah bisidiqin wa ikhlaasin, ng'ayolekera eri Allah n'amazima n'okuba ng'anoonya kusiima kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yamal biamal ahli aljanna, n'akola emirimu gy'abantu b'omu jjana. Illa lam yakhdhuluhu Allah abadan, Allah tasobola kubeera nga amukkakkanya n'atamutuusa ku kigendererwa kye nga Allah bw'agamba mu Qur'aani ekitiibwa. Walladhina ihtadaw zaadahum huda, abalungamu abongera obulungamu. So ababuza abataagala bulungamu ababuza, falamma zaagu azaaga Allahu qulubahum, bwe baamala okubula Allah n'abuza emirimu gyabwe emitima gyabwe. Fi qulubihim marad fazaadahum Allahu maradan, emitima gyabwe mulimu obulwadde ne Allah n'abongera obulwadde. Qadari yeena abantu gye boogererako gikubeko ekifaananyi ekifaanananga omusomesa bw'aba n'abaana baasomesa, bw'amala okuba n'abaana baasomesa ng'abaana bamanyi nti ono omwana afaayo, ono omwana mugayaavu. Bw'amala okubamanya nti ono omwana afaayo ono mugayaavu, n'abawa ebibuuzo ng'amanyi nti omwana ono omugayaavu era ajja kukozesa obugayaavu bwe akomekkereze ng'akomekkereza n'okuba nga tayise ng'ono atali mugayaavu. Kino kitegeeza nti omusomesa mu kuwa abaana ebibuuzo olw'okubona amanyi nti mugayaavu abeera mu lyazaamaanyi. Wabula omusomesa awa abaana ebibuuzo nga buli omu alina okusalawo ky'ayagala, buli omu alina okusalawo ky'ayagala. Oba omuzadde asobola okuba n'abaana babiri n'abawa nga ayagala okubongeramu amaanyi n'abateerawo ekirabo naye ng'amanyi omugayaavu n'atali mugayaavu. Nolwekyo Allah subhanahu wa ta'ala okubanga amanyi nti ono wa mu muliro tekitegeeza nti nno ayagala ayingire omuliro, wabula amanyi nti ono nsindisa ababaka nsizza ebitabo nnyonnyodde kino naye tafaayo, embeera ye bwetu bwefaanana. Ono ajja kufaayo, ono ajja kufaayo. Nolwekyo mu kadari eyo muteekeddwa abanga okumanya titemuli mu buli azaamaanyi kuveri Allah subhanahu wa ta'ala, wabula kiri mu mbeera eyo gyemba nnyonnyodde. Wallahu alam. Sheikh Batabi yagamba Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi yaleeta ebyokulabirako omuntu ayinza okwewuunya oba tuyinza okugamba ti waliwo abantu bati baliwo emiteeka esatu, waliwo abantu abawangaala nga basiraamu obusiraamu obutuufu kungulu ne munda ne bakomekkereza n'obusiraamu bwabwe obutuufu n'obukkiriza ne bayingira ejjana. Ne wabaawo abantu abawangaala nga basiraamu obusiraamu obutali bujjuvu naye nga basiraamu, ne bakomekkereza n'obusiraamu, ne bakomekkereza nga bafudde basiraamu naye nga batebeenenyezza mazambi okusinziira ku kwagala kw'emyoyo gyabwe okwabawangula, ne bakomekkereza n'enkomerero embi naye nga sibalubeerera mu muliro, nibanaabayingidde omuliro Allah n'abawa ekyobusiraamu.
Nenga baina embere yobu tafayo. Yoku gaya. Yoku wele kwa gala kwa miyo jawe. Yatibafa na nangaba akule embede. Na waba waba antu wabalo mteko gokusatu. Aba wanga langaba silamu kunguru. Nenga mula siba silamu. Yatibafa gala silamu. Gawamuli mulu wabigende lwabi yaku. Gawaina yiba kule embeza. Abo mulioguli kumpi nyona bo. Wange chichaya wade wakati wabwe na bo. Ufa. Ejaneri wala nyona bo. Kubanga tibasa wola kujini ngira. Okusinzi ngira kudasisa. Fi kalbihi. Kwe cheche kwe se muna miti majabu. Nwaba waba antu waba wanga langa siba silamu. Nenga Allah manyinti baga loburunga. Naba kumekiriza na bo. Naba woburunga. Walu wa msajja, maliriza, msomo kwa fuguru wa alero. Yajamu ohdi, yali msajja mlebe wa abisiramu mita usairam. Al usairam. Ya wanga langa tayagala abisiramu. Iranga aburu anjisa, idawa ya abu. Gazo watu ohdi wa yali wo, na gena muohdi. Na kilizo, na Allah subhana wa ta'ala, na beiranga subhana Allah, ate kuburunga mumutima gwe ate kuburunga mumutima gwe msajja na afuruma na gana muhdi abamu nengala nebalo oza nchi alabi kazeru akurumi liwa baka afiri banne narwana okutusa liyatibwa nenga tanaba kutibwa tusa liyakubwa kasale natuka mumbere sembayo utalo berugwa abajja bakebera abazze mu lutalo bamusingana abafudde n'abalamu mamganda yategwe kye kyakuleese wazze lwakulwanirira bantu bo oba ragibta fil islam weegombye obusiraamu kandi neegombye obusiraamu ombaka mutegeeze ku nsonga zange mumuntu olerere salaamu mumpeera ombaka salaamu omusajja yawanga alanga mukafir Allah yamukomekereza fasara khitamuhu an kutla shahida nakomekereza nga tibanga shahidi maana ukana munaalitha lidawa sona yalwa nisa dawa nocho waliwona abataliba silamu Allah batunulira labaga roburungamu batibaburwanyisa nabubawa baga roburungamu ni wankuba dengo rusi uliasu urukutani kukubanti aburwanyisa na ye Allah subhanahu urukumula banga ayaga roburungamu singa bera abutegedde uliasu urukumula nisanga tabutegedde ni wabawa aburwanyisa nga abutegedde mabera banja uru kati ya Allah subhana wa ta'ala ya singo kumanya abadube nechiri mwanda mbeti maje locho mbotunu ila hadithe yo jemba somedi na ye yongero kulaga nembe ila zaabadu kejane ili kumpi nyono omuno kumpi nyono omuntu okusingo wuko wabwengatoze nomu li wakuli kumpi nyono omuntu okusingo wuko wabwengatoze cheche tagisa kwe kusaba Allah subhana wa ta'ala jana no kunywera kumateka ga Allah subhanahu wa ta'ala no kwe wale biyazi izibwa kubanga echimo kubitu alo muntu wedi ya jana kwe kwa wala Allah subhanahu wa ta'ala no kunye lila kubila gribi ate echimo kubitu alo muntu wedi ya mwalilo kwa kugata kwa Allah subhanahu wa ta'ala no buta mukiriza mwa kukiriza kutufu no kumekereza nga oyingi do mwalilo no kula biyazi iza subhanahu wa ta'ala wetu hadithe yo ndaba angibade sana okugoberera hadithi Sheikh Jiyat Somedde eraga bichi Allah biyatekera tekera bakiriza ngene tulaga omuntu yani badde atekawo kubochi erimu angu ilizo kutuka ili ebintu ebyo era kubochi yani badde atekawo erimu wonya okugenda eri omuliro Sheikh yatunyonyola mu hadithi yayita ogwocha okwocha okulaze wala kakuno gwe tulina olwaleero kitundu kimu ku bitundu nsanvu okwokya kwago wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khaira njagala tukomekereze n'ensonga zino inshaallahu taala nga zifunza byonna byetunyonyodde nebyetwogeddeko hadithi yekitiibwa abatuwuliriza abalungi bwe tuba tukomekereza omusomo gwaffe guno njagala tugujjemu ensonga enkuru esooka nti ensonga esinga okubeera enkuru
efule jana okubeera okumpi naawe oba nange lakye tusinga okwagala alistiqamatu ala dini llahi taala okutereera ku ddiini ya Allah subhanahu wa taala dhahiran wa batinan kungulu ne munda nga okutereera okwo kwonna kuzimbirwa ku tawhid tulaba omusajja ali mu suratu yasin الله وياك أنا قلت وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى سجنا جانغا فما بلغت شبوغا يانغوا سجوا يريم بانتوا بس يبتدي الله سبحانه وتعالى نكرز الله سبحانه وتعالى وكرز الله سبحانه وتعالى يوم قلت يا بانتوا باتامي باغلا كتا بابكا أبابا تميروا نجي جبالي نبغت وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون nache chingano kusinzo ye yantonda nga kyali kyetugenda okudizibwa labe jana bweri okumpi ennyo n'omu kubakkiriza okusinga obukwa bw'engattoze oluvannyuma lw'omusajja oyo ng'amaze okunyonyola abantu abo ebigambo ebitakwatagana ne Allah aye ziddirawo zonna zinyonyola okwogereganya okwali wakati we n'abantu be musajja yogera ku musatu yasin qala inni amantu birabbikum fasmauni nakkiriza omulezi wamumbeere nga mumpuliriza ne bamukuba ne bamutta allah gambye qiila dukhuli ljanna n'agambibwa nti yingira ejjana qaala ya laita qaumi yaalamuun n'agamba nga andabye singa abantu bange bakitegedde tinyingidde ejjana nze yakakkiriza allah bima ghafarani rabbi wajaalani min almukramin ensonyiwa mukama wange gyansonyiyemu ensaasira gyansaasiddemu nateeka mu bantu ab'ekitiibwa oyo yakkiriza mu kiseera kitono n'anywererako ekyo kyakkiriza n'abeera ng'okukkiriza kwe kuli kungulu ne munda n'akomekkereza ng'afunye ejjana nolwekyo ekikulemberamu byonna mu kuba nti jjana ebeera kumpi naawe kyekyo ky'onaakomekkereza nakyo kye kigenda okulamula nga ky'onaakomekkereza nakyo kizimbiddwa ku ntereera gye watereeramu ku tawhid ku kutegeera allah ku kwawula allah okumanya allah ku mateeka ga allah subhanahu wataala so nga n'enkomerero embi egenda kusinzirira ku nzikiriza kwekyo ky'olina mu mutima gwo n'enteekera gy'otegeramu allah subhanahu wataala n'enteeka gye wateekamu amateeka ge mu nkola oba obutagateeka mu nkola olwekyo bino nsaba mu biwulirize waliwo kibeta asbab su el khatima waliwo ensonga ezisinzirwako abantu okufuna enkomerero embi nga wasiiba ramadan nga bwe tugisiibye olwaleero ne weewaayo naye n'okomekkereza nga teofunye enkomerero embi zino z'ensonga enkulu lwaki abantu bafuna enkomerero embi bafanaye nga bagenda kuyingira omuliro nsonga esooka mukhalafatu dhahir albatin kwe kubanga ekyokungulu ekiri kungulu kyawukana n'ekyo ekiri munda tuteekeddwa okufaayo okulaba nga kyetulaga kungulu kyekiri munda omusajja oyo gwemba nyonyodde ali mu hadiisi eyo yalwana n'okulwana naye nga kungulu ali kirala nga ne munda ali kirala ekyokubiri التسويف بالتوبة أقولين دي بيزو كويننيا ورأي تولي مويس غرام الله نويننيا أقويننيا كوبرينبا أقويننيا كوكو مزام زامي غرام الله نيقواكو نوغان نجا كويننيا نجا كويننيا كستا نشاي نيش سيرا بولي روارين دي بيزو كويننيا ملك الموت سبولو كسنانا نغا تنبا كوبيرانغا ويننيا أورو أمرو نغو بيرانغا غولي كومبي نيونا هاوي ebbanga ly'omalanga olina amazambi gubbinkiddemu gw'ogaanye okwenenya agakulemeredde manya nti omuliro guli kumpi nnyo naawe so ebbanga ly'omalanga weenenyezza newankubadde ng'osobola okukola ensobi naye nga weenenya n'otagenderera manya nti ejjana eri kumpi nnyo naawe oli mu hadisi egamba nti nga hadisi bega nti yaqbalu llahu tawbata alabdi ma lam yughayiru allah akkiriza okwenenya kw'omuddu ebbanga ly'amalanga omwoyo gwe tegunnaba kubeera nga gutuuka mu ddokooli nsonga yokusatu حب المعصية وتعليفها ومن توقع بيرانغا أيقال إبكروا وإلفها من توقع بيرانغا أيقال إبكروا بيوب جيم إلان وقب منيلا من توقع بيافوك بيابو لجيو ونفوافوك بيابو لجيو ومن توقع واسم شارا نابيرا نمبهنز من يوم بي نينغا تفايونا ومزام رمالاني نقواكو ندم نتاين متوانا ocho omuntu abeeranga obwonoonefu bumuwoomera kiyinza okubeera ekizibu ennyo gyali okubeera nga yeenenya era eyemu ku nsonga sinzirwako abantu abasinga obungi okufuna enkomerero embi n'okuba nga balimu biwoobe olwaleero
nsonga yokuna tulu la amal okubane suye gwanvu tugwe kuno kunsojja kumala ke kisera kiwanvu oyine enteka te kampavu kubulamu bwensi nyotamanya nti kisera kyono sinkana Allah subhanahu wa ta'ala linga gaba nabi abufuzi abali ne miyaka mingi libasomero kubeeranga bakulembera abantu nokubeeranga bakomawo okufuga abantu obeero olimbuzi ensonga yokutaano musahabatul ashrar okufula abantu abakyamu mikwano gyo ensonga esobola okubeeranga esinzirwako enkomerero y'okubeera embi ezo ensonga enkulu ezisinzirwako abantu abasinga obungi okubeera mu biwoobe n'emiranga oluvannyuma lw'okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala okubeeranga bava ku nsi okubeeranga babeera kumpi nnyo n'okuyingira omuliro so ensonga ezifuula omuntu okubeeranga abeera kumpi nnyo n'okuba nti ejja n'ebeera kumpi nnyo naye ziri ensonga ttaano enkulu songa esoka alistiqama ala alislami zahiran wa batinan kunywerera ku busilamu kungulo ne munda songa yokubiri mulazama tu tauba obutava ku kwenenya batogenda kuwangala nga tosobya naye otekeddwa okubanga togenderera okubeera nga tova ku kwenenya mboli ya Allah subhanahu wa ta'ala natuusa akaseera akasembayo ng'oli mu abo abali obulungi songa yokusatu mulazama tu amali saliha okubeera nga emirimu emirungi togivaako tekikuma mu Ramadhan kubanga omulimu omulungi emirimu emirungi gyanguyiriza gisembeza omuntu eri Allah subhanahu wa ta'ala songa yokuna hijrul bi'ati sayyi'a okusenguka environment embi empangaale embi okusenguka ebifo ebibi okusenguka abantu abakyamu abayinza okufuuka ensonga ekutwala mu bwononefu ensonga yokutaano muhasabatu nafsi okwebala buli lunaku n'okwetunuulira butya bwe nnyimiridde wamujahadatuha n'okugulwanyisa okumujja kwebyo Allah byegwagala nga Allah subhanahu wa ta'ala tabyagala qad aflaha man zakkaha yesimya kutukuza wa qad khaba man dassaha afaafaganiddwa zikiridde oyo agudibaga subhanallah wa amma man khaafa maqama rabbihi wa naha nassani lhawa fa innal jannata hiya lmawa yenna atya butya mwanaimira maaso ga mukamawe naziiza omwoyo kubyagala nga Allah tabyagala ejjana bwe budde bwe n'olwekyalo ebitiibwa buli omu alabe nga tunoyira ensonga ezo aziteeke mu bulamu bwe osanga ejjana ejja kubeera kumpi nnyo naye era ajja kusobola okugiyingira era osanga